So waliwo omwami ono yakoze video bambi yansanyusiza abantu bangi tufuna accident tufuna ebizibu ne tajja kuvaayo kwogera ne yesodde okwogera okwongera okulabula abalala n'okulabula security yaffe ye Uganda ku express nzize nkuba omulanga guno for a very long time abantu bangi abakoseddwa bebakubye amayinja ku express simanyi lwaki bakikola naye abaana babeera okwo abatalina byakola abanyaguluzi ne bajja ne bakuba amayinja ku motoka z'abantu because bwe bakuba endabirwamu yo neyatika definitely oba ogenda kutagala muko kasita otagala bw'oti n'ova ku luguudo oba n'ofuna akabenje bonga bajja babbabye babbyemu sinakindi emotoka ogikuba speya naawe ne bakuleka awo tebakutaasa kuba bwe baba bakoze nza accident eyo nga bo babbabye babbanga bakola kinga beeyongerayo naye video tugirina ey'omwami oyo gwe bakubye emotoka ye n'avaayo kuba nga tutangaza ku nsonga eyo ono y'omu kwaba abatono abavuddeyo kubanga boogera naye twongere okwegendereza ne security oba simanyi kye baba bakola kamera tuzirabako naye oba zikola simanyi kamera z'oku express zikola nedda luli lupya luba lukuba mbu kubi ndowooza ba bantu kumanya gundi yayise wano nakoze bwati ne walala yonna kati tebereza omuntu tukubukoba mu akafaananyi omuntu yaba kubi nga bwoto bwofaananye anko biku how are you. Hi bubu. Okay. Nga tweyongedde maso mwami onga bw'omulaba. Tebereze motoka yo bajikubye bajasiza. Ate mukama akuyamba buyambi gwe no surviving. Kati bobera mu n'abaana, oba bobera mu n'abantu abalere jinja ne liyitamu ne libakuba. Twalabako omulala nga tebayisa eno mu bayise ne wali side mirror. Ne bakuba glass ne yo yawo yenyini nyini. Era naye ne bakuba ate omulala bako omutwe gwe ne guvaamu omusayi ne gubetenta. Eriyo banja batavaayo kwogera be bakoseza mu mbeera bwetu. Simanyani gwe tubatukubira mulanga. Na abavunanyizibwa ku nsonga ya mtu yambire ddala nalabako aba express highway yali southani yali northern I think bebamu nga ku mitimbagano gyabwe ejja Twitter bwembanga gye nakebera gye gyali emituufu batugamba nti bw'oba ofunye obuzibu bwe butyo oba ofunye ekizibu nga ekya emmotoka okubanga omupiira guvuddeko ekiri kwegamba ekintu nga kwegamba kya mmotoka kikwata ku mmotoka obakubira ku ssimu ne bakuyamba kati neebuuza bachikola bateche chokubanga basobola kuyamba mu bilalanga te wanecha security wise te waliwo bantu batekebwa okubanga batutasa kweno mbera sikitegeera bana bano tudamu tukole chikwe kwetonge ekyabali kye bakola side ye kalere ojukira last time abakola chikwe kwetu ne bakwata abana bonna abali awu ne baba kubakubara kubanga te mob justice sinunji ne muba mutisindikiriza police okubanga fa abantu kole chintu bwechite so ngenda kuongera okusaba nga mpita wano ku telefine na program chiri chitya kuba mulanga bakama baffe mwenna abali eyo nga mukola mu police ensonge no nkulu daladala te tujibusa maso abantu baffe basanyizibwawo abantu baffe bafuna obuzibu obubenje oluusi ne twekwasa abantu abamu okubanga bavugisa ekimama naye nga toolusisi we kiri so njagala kubasaba bambi mutuyambire ddala ku nsonga eyo ate si ku nguudo ezo zokka zokka n'enguudo endala kingi nnyo ate n'ekisinga okuluma nti n'abapoliisi bennyini n'abamagye babikozesa oli n'ogaba bannange ani yakubye nti nzibe nalabye babadde mu yunifoomu kati ekintu ekyo simanyi bwe mukinnyonnyola nga babbye abantu babadde mu yunifoomu abataddewo zi roadblock okubba abantu badde mu yunifoomu kinnema okutegeera kansoke mpumule mu nkomewo